olunaku lwakusatu twebaza Katonda tinate tuze okuweereza bingi n'ebikyuseemu olwaleero twagala kwebaza Katonda naku z'omwezi 15 ab'ekika kya Isakaali bwe batandikira paka nga 24 omwezi ogunajja. So twebaza Katonda olw'okuba Museveni yayogeddeko naffe olunaku lw'ejjo ffenno ne Uganda n'atwongezaayo ennaku endala 21 zitegeeza kingi. Daniel malayika we yakwatira ennaku 21 enkoko emamya bingi naye olwaleero bingi bikyuseemu era obudde tugenda kukozesaako obutono naye nga mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya gange Mukisa Moses. Nange neebaza Katonda kitwatudde dda okuweereza ne musumba waffe yaggumidde dda agenda tukola bulungi. Tuli mu nnaku za luvannyuma, tuli mu nnaku ezisembayo. Ebiseera ebisinga babadde nga bakugamba ekyamagero kyo kijja, ennyumba yejja, emmotoka yejja, ebintu byo bijja, naye olwaleero kye tusobola okugamba Yesu ajja. Ku mulundi guno si kyamagero kyo kye kijja, si nnyumba yo, si mukyala, si ki, naye Yesu ajja. Yesu ajja, Yesu akomawo. Twebaza Katonda gye twatandikira erinno mu kitabo ky'Omubuulizi nti ebyaliwo bye biriwo ate era bye bigenda okubaawo, naye Katonda alina kyanoonya ekyo ekyaliwo. Musumba waffe azaatuyisa mu series nnyingi n'olwaleero nzikiriza nga Katonda amupakidde amujjuzza ku lw'ekigambo ky'olwaleero. Yagala tugenderewo mu kuyiga kwaffe okw'olwaleero kubanga musumba waffe yeetegese. Musumba Bone Musoke, abantu bano ate era bakwagala nnyo. Ab'emikwano mbalamusizza nnyo. Mpulidde era nga kyamakulu mangi okubeera nga twezoowa enkulumu w'ebyo bye tubadde twakayiga kubanga mbu bibadde byebuziba ate nga bizibu. Kati olw'okuba nga bizibu biba bidde byagala n'obawummuzaamuuko n'omulamuuko nga bw'obiddamu era nga bw'obuuza ebibuuzo. Abuuza ebibuuzo tukoze bulungi, tuweereddwa nnyo omukisa kubanga otulagidde ddala nti oyiga. Ebibuuzo bingi bannamawanga twali tetugenda kumanya omuntu alokoka atya, naye kyali kibuuzo Thomas ye yakibuuza mu Yokaana 14:16 namuga Thomas, naawe tomanyangako nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, teri ajja eri kitange wabula ng'ayita mu nze. Kati kyali kibuuzo otufunire enjiri efaanana bwetyo ffe abamawanga gye tubuulira. So ky'obuuza kikola amakulu mangi. Nga Musumba Mukisa bw'agambye Moses nti bigenda kukyuka, tugenda kukozesa obudde butono nnyo kubanga twafunyeyo abagamba nti bwe tugenda ewala ennyo MPs netiwaaka bibamalamu amaanyi nga ne bafiirwa bingi nobanga kibuuza nogayi naye ng'oluusi kyagenze kubanga tubadde tugenda mu ssaawa 2 tugenda kukozesa eddakiika nga 3. Nabasuubiza okubalaga nti njagala kulaga jembe ki wooli. Oli mu Russia, oli mu South Africa, oli mu America, oli mu Africa, oli mu Kenya, nkulage nti lino ly'ejjembe lyo. Era ngenda kusaba muganda waffe ali mu byuma ajja balaga maapu ey'ensi yonna. Ojja kusanga North America nga we wali nnamba emu, eryo jjembe nnamba emu. Kati ensi yonna yasalwasalwamu obugere 10 oba amayembe 10. Era olwaleero njagala tugendeko mu Danieri essuula eri ey'okubiri olunyiriri tuve ku 41. Ngenda kusoma, nabadde nsuubira okusoma nga njagala kwogera ku jjinja eryatemebwa awatali ngalo, naye kandabe oba ekisa kinaatuyamba kubanga obudde twagala bukekkereza nnyo osigale nga mwenna nga muwulira era nga kasi tulikika okuweeka munno. Agambye bw'ati Daniel 2:41 era kubanga walaba ebigere n'obugere, ekitundu kya bbumba n'ekitundu kya kyuma. Ekitundu kya kyuma
obwakabaka buliba bwawulemu akagambo ako kakwotinga ennyo obwakabaka buno bugenda kuba bwawulemu kubanga najja nkunnyonnyola nti ekkumi lino lyayogerako tayogera ku bugere naye ayogera ku bakabaka 10 naye muliba mu bwo ku maanyi g'ekyuma kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwa ebbumba eryettosi olwanamu ebbiri era obugere bwo bwali bwa kitundu kya kyuma n'ekitundu kya bbumba era n'obwakabaka bwabwe bulibanga bwawuddwamu ekitundu ky'amaanyi n'ekitundu kimenyefu owulira ebintu ebyo ebibiri kale kamala olwanamu esatu era kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba eryettosi balyetabagana n'ezzadde ly'abantu kati akagambo zadde ly'abantu kaneeraliikiriza nnyo ensoma bayibo yange nga nnoonya bye ŋŋenda okwogera naawe naye tebaligattagana bokka na bokka era ng'ekyuma bwe kiteetabula na bbumba natidde nnyo omwoyo mutukuvu yabadde ambikkulira ekigambo kino eky'abantu jjukira emabegaawo najja nkusuubiza nti abamu mwabuuza ebibuuzo ebyatutwalako mu maaso newankubadde twali twagala kuva emabega nga tujja mpolampola kati olw'ebibuuzo ebyatutwalako mu maaso natuuka okubannyonnyola nti ensolo egenda kuyigganya abatukuvu ate bawangule era eri bw'aba ayogera mu kubikkulwa 13 waga nti nendaba ennyanja ensolo ng'eva mu nnyanja mu maaso eyo gye tujja okgenda tujja kunnyonnyola ennyanja kyeki nti bwesedde bw'abantu abali ku nsi kati obwesedde bw'abantu abali ku nsi bagenda kugolokosa kabaka waabwe naye nga kabaka ali antichrist ng'ayigganya kristo eyo mu maaso gye tugenda naye bwe ntuuse ku zzadde ly'abaana b'abantu wano bwe batye ezzadde ly'abaana b'abantu eriyo ezzadde ery'abantu nga si baana b'abantu ekyo ngenda kusaba musula omukisa okitunnyonnyole then ate nkubikkulira ebingi ebinneeraliikiriza kubanga tujja kwekanga nga mu kanisa tuli mu paati 2 nabadde nnyonnyolera ku bawala 10 ng'abawala 5 bagezi abawala 5 basiru naye nkemebwa okukemebwa ekikeme ekinene ennyo kyenakubuulira mu maaso awo nga kati nsigadde okuva okubuulira abangi nsigaze ggwe wekka nakendeezezza enjiri yange ogibuulira abangi nempulira kubuulira ggwe wekka waayo kubanga sooka otunnyonnyole musumba mukisa eriyo ezzadde ly'abantu n'ezzadde ly'ebirala kubanga bino bibiri biri wamu ebbumba n'ekyuma kati ate agaye nti ate byonna ebbumba n'ekyuma ate bye biyimirizaawo statue kitegeeza bakolera wamu naye ate mbu tebaleetaba ate tebyetaba nga ate bikola ekintu kimu sikemeddwa okubuuza ku ya negative ne positive nti zombi zasettaala naye zonna si za muliro emyufu yey'omuliro era erimu ogikwatako tekuba sooka onnyonnyola awo tugende mu lubereberye 3 ntera nnyo okwagala ebintu biva gye byatandikira mu lubereberye ekitabo ky'olubereberye kye kimu ku bitabo byensinga okwagala kubanga ebintu ebisinga bwe byatandikira mu kitabo ky'olubereberye 3 ndoza tunaava ku 15 tuve ku 15 oba tuve ku 13 Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kino kyokoze omukazi n'ayogera nti omusota gunsenzesenze n'endya Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa ggwe okusinga ensolo zonna ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko onootambuzanga lubuto onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo olw'15 lwe nagambye lukulu nange obulabe naabuteekanga wakati wo n'omukazi era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi
akagambo kano kaddemu wakati w'ezzadde lyo wakati w'ezzadde lyo agamba omusota n'ezzadde ly'omukazi kati wano tulabawo ezzadde bwe bakyogera bwe batyo tulabawo amazadde abiri ekinenyole mu ngeri anakitegeeramu ey'oluzungu yekijjayo bulungi. I will put enmity between you the serpent and the seed of the woman. I will put enmity between the seed of the woman and the seed of the serpent. Ensigo nga ziri bbiri. Waliwo ezzadde ly'omwana w'omukazi, waliwo n'ezzadde ery'omusota. Jjukira omusota gwe gukemye Adamu oba Eva n'alya ne gumusendasenda. Kati Katonda agamba I'm going to put enmity, ngenda teekawo obulabe wakati w'ensigo bbiri, nga waliwo ensigo ey'omusota n'ensigo ey'omukazi. Ensigo zino kati zifuuse ziri bbiri. Omukazi n'atandika okuzaala, kitegeeza n'omusota nagwo ne guzaala. Oba nkemebwa okulowooza nti ku nsi batugamba tuli obuwumbi nga 7.8 billions. Oba lyonna zadde lya mukazi olowooza, kubanga wano tulabyewo ensigo bbiri. Waliwo ezzadde ly'omwana w'omuntu n'ezzadde ly'ensigo y'omusota. Mikwano gyange ensigo ziri bbiri okusinziira ku lubereberye 3:15 atulaze ensigo bbiri. Kati Daniel kyayogerako nti bigenda bba ebitundu bibiri naye tebigenda kwetaba, waliwo ensigo bbiri. Yesu akyogerako. Yesu mu buweereza bwe yatambulanga ng'abuulira enjiri, naye alina abantu be yasanganga nga bo abarebukinzi bo teyababuulirako njiri, nga buli wabasisinkana tulaba abanenya bunenya. Oba tugendeko mu Yokaana 8, mpeereddwa akantu katono nnyo kunnyonnyola ezzadde lino. Tokaate nge n'eddakiika tulina ntono nnyo. Olunaku olumu nabagamba Dawudi n'aweereza Katonda mu nnaku ze. Ennaku zaffe, this is how we serve God. 8 tutandikire ku 41, 42, 43 ojja byesomera ebintu ebyo. Yesu wano yali alina gurupu y'abantu gy'asisinkanye ng'abagamba tutandikire ku 41. Mmwe mukola emirimu gya kitammwe. Ne bamugamba nti ffe tetuli baana beebolereze, tulina kitaffe omu ye Katonda. Beesiba Katonda olwo. Yesu n'agamba, naye agamba bantu, Yesu n'abagamba nti singa Katonda ye kitammwe mwandinjagadde nze, kubanga nava eri Katonda n'enjija, so sajja kulwange nzekka, naye oyo eyantuma. Kiki ekibalobedde okutegeera enjogera yange mbanga mulina kitaffe, fenna Katonda waffe ye kitaffe, kubanga temuyinza kuwulira kigambo kyange. Temuyinza ono Yesu ota wa bulokozi yagamba aina abantu ba addressing abagamba temuyinza mmwe bamanyi kuwulira kigambo kyange, temuyinza kuwulira kigambo kyange. Olwana mwenya sibuzibu nnyo. Tubadde tugenda kulwana mumeka munya mmwe mulina kitammwe Sitaani, era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe oyo okuva eri mu Genesis, okuva mu lubereberye gye tuva. Ye mussi so teyanywerera mu mazima, tanywererangako mu mazima, kubanga amazima muye tegaliimu. Muye amazima tegabanga. Ayogera obulimba, ayogera biva eri bibye, kubanga ye mulimba era kitaawe w'abalimba bonna. Abantu Yesu abagambye mmwe temusobola, mwe muli nsigo from Genesis, temusobola kulya bye mbagamba mmwe. Mbamanyi. Jjukira Yesu wa mwoyo, tamala googera out of the blue. Addressing a group emusanze yasooka n'okwesiba Katonda nti ffe tetuli baana beebolereze, tuli ba kitaffe Katonda. N'agamba mmwe mbamanyi,
temusobola kulya musumbo bankomaawo nneme gaziya. Olwaleero tugenda bigaziya bwe tutyo. Natidde bwe nategedde nti ebbumba nga lyetabudde n'ekyuma byebigere n'obugere ate bye biyimirizzaawo ekibumbe. Kati ate awo Kristo wajjira kubanga bwe mbadde ngenda okusoma mu Daniel 2 ng'olw'okuba walaba ejjinja eryatemwa awatali ngalo n'eryakuba buki bugere obumeka 10 era eri mu maaso tujja kulaba amayembe ameka 10. Kristo ajjira ku bugere 10. Ajjira ku lukiiko lw'amawanga magatte. Ajjira wano muganda waffe oba yakataddeyo dda maapu ey'ensi yonna nga kuliko amayembe 10 awo ajjira mu United Nation Government. Tujja kusoma eyo mu kubikula 17 nti bejjako obuyinza bwabwe 17-12 ne babikwasa ensolo kubanga balina okuteesa kumu. Kakati bwe wanga waliwo ezzadde ly'abantu n'ezzadde lyaki ly'omusota. Bano Bayudaaya bw'ova ku lunyiri Ssuula y'omunaana bw'ova ku lunyiri olwa 31 Yesu n'agamba Abayudaaya bali abamukkiriza. Eyo ye system ye sequence mwajja atambulira n'asibira ku lwana mwenya n'abagamba nina kitamu omulala. Mwina kitamu temuli bana. Olwaleero mu gurupu mu kanisa mu bintu bye twogera waliwo abanga baba biva side eri okuyi apozinga. Yesu agambye temuyinza mmwe kuwulira kigambo kyange. Mbamanyi temuyinza. Temuyina mugabo mu bino. Ekinnumye kwe kuba nti bano baweereza. Wangi baweereza balina access esembera okumpi ku mwanjo ne baweereza. Nasomye mu Matayo Ssuula ya 23 olunyolo 13 15 mu balwero nuna nyamba Matayo bw'osoma Matayo yonna 23 enyuma nye kanzije mu 2 zino kubanga njagala kumaliriza wano. Olwaleero nategeezeddwa nti abantu mu bizizi batawaanya naye ziri basanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muggalira obwakabaka obw'omu ggulu mu maaso g'abantu kubanga mmwe temuyingira n'abo ababa bayingira temubaganya kuyingira. Bano ba opposers bawakanya ziri zonna tuzibuke. Ziri basanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga mwetooloola mu nnyanja ne ku lukalu okukyusaayo omuntu omu naye mumufuula mwana wa Geyeena emirundi 2 okukira mmwe okukira bw'abadde. Kati bano baweereza bakola nnyo. Yesu yakola essaala mu Yokaana 17 ng'asaba essaala eruma nage ayi kitange omulimu gw'ampangu ukoze bulungi sibuzizzaako n'omu okuggyako omwana w'okubula. Bwe yali ayogerako ng'omwana w'okubula yali Yuda naye ate mu kuweereza nga yakwata ensawo alina position. Ekyo kintiisizza bintiisizza naye nga ye wakubula naye ng'ate ali ku mwanjo nga Yesu awa lipooti agamba taata sibuzizzaako okuggyako ono gwe tumanyi naffe nti Yesu wakutuuka nsigo. Kitegeeza ezzadde lino okuva ku lubereberye agaye ntadde obulabe wakati bo bano tebagenda kukwatagana. Ebbumba terikwatagana ki na kyuma. Era bwe tunaaba tugenda mu maaso awo nga nkunnyonnyola abagenda okuba abalabe ba Kristo baweereza nnyo. Tukidde kati ku mawulire agali kalendi ennaku ezo tugenda tulabula abantu nti bannange bino tuyinza obutadda amabega tusobola okugenda mu maaso nga twetaaga kugemebwa naye mbalabula
nti engema gye bagenda okugemamu ye namba ya mulabe Mark of the Beast. Kubanga erimu ka system kakontana ne Katonda kakati nebayo abaweereza betuweereza nabo ne bagamulekera okutiisatiisa abantu munabo bazze kugumya ekijja bo bakifulumawa bweru ekimu ku kyantiisizza olunaku lumu Peetero sitaani yamuyingira mu Matayo sura 16 naye ye Peetero si mwana waki si nsigo yazadde ya musota naye ate omusota gukoze gutya gumukozesezza Yesu n'agamba sitaani dde ennyuma wange kubanga oli nkonge kyeneewuunyaawo lwe 23 Matayo 13 amini 16 n'akyuka n'agamba Peetero nti dda ennyuma wange eggwani gwe sitaani oli nkonge gyendi kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Omwoyo gwayingira mwana Peetero n'aguribyukinga ne gumuvaamu naye teyaribyukinga mwoyo mu Yuda teyagugoba sinti mafuta g'ataalina naye ensigo naye nga yakimanyi ono ye si waakukyuka eri abantu nga si baakukyuka. Kati gweoyagala kutya nnyo nga nange bwe ntidde oyinza kitegeera kuki ng'eri Katonda buli kyogera owuli okyopoozinga kontana nakyo. Omusumba bw'agamba ekintu eri negative. Olunaku lumu Yuda Isikaliyooti mu Yokaana 12 omukazi yakuba ettupa y'amafuta ag'omuwendo omungi n'attaanya n'enviiri ze ebigere bya Yesu. Yuda Isikaliyooti naga gafudde kyago kubanga bandi gatunze ne baliisa abaavu. Omuwandiisi wa Bayibuli agamba Yuda Isikaliyooti teyayogera bw'atyo lwakubanga alumirwa abaavu naye yali mubbi. Tuuse yenenyeza yalabawo ssente tafa ku mulimu gukolebwa alaba kuleekaana tafa ku environment ya kitundu kanisa bwe gituusizza alaba kwonoona kutuleekaanyiza byuma tafa ku kiki kikoleddwa abasajja olwaleeko ti ebisenye tunaatera okubituuma nti byabakyayina naye nga balokole bye basooka obizimbamu naye nga amateeka gayita tokkirizibwa omutobaze tokkirizibwa olutobaze ojja kufa olutobaze balokole ne beekwata entobazi kati olwaleero lutunda naye ab'ebitundu bo balaba buzibu nyinza obutagendayo nnyo maawe naye Matayo 13 olunyiriri oba 24 13:24 tutandikiremu awo kubanga njagala tumale mangu olwaleero tulaba ate bwekinaakola. Agambye atya awo n'abaleetera olugero Yesu olulala n'ayogera nti obwakabaka obw'omuggulu bufaananyirizibwa omuntu eyasiga ensigo omuntu eyagenda okusiga ensigo ennungi mu nnimiro ye naye abantu bwe baali beebase omulabe we n'ajja n'asiga eŋŋano ey'omu nsiko mu ŋŋano ennungi. Soma Bayibuli. Naye bwe yameruka bwe yaya neerabika n'eŋŋano ey'omu nsiko ekigambo kuyanya kyagala okukinnyonnyolamu kubanga ono ayinza obutakitegeera bwe yayanya bwe yakula abaddu be ne bajja olw'27 ne banga nti omwami tetwasiga ŋŋano nnungi mu nnimiro yo. Yali etya okulabika ng'eŋŋano ey'omu nsiko naye eri nayo n'abaga nti omulabe wange ye yakola bw'atyo. Abaddu be ne bamuka kati tukole tutya tugikoolemu n'agamba nedda mpozi bwe munaaba mukoolamu eŋŋano ey'omu nsiko munaalo ate muyinza okukuuliramu ennungi muleke bikulire wamaka wamu byombi. Ekinuma nti ebbumba lirina ekyuma lyeriwaniridde ekiki ekibumbe kyonna naye tebakwatagana.
ono againe omulabe wange bwe tuba tuze eri mu nzivuunula eri mu maaso nti omulabe ye sitaani eŋŋana ennungi n'aginnyonnyola nti kyekigambo kakati babisiga mu ki mu bantu kati tulina abantu abasigemu nga nsigo nga yo si yaabwe akabaka yakukuula nga bateeka mu muliro niye ate bikolera wamu ekigambo ekiruma eno yasigibwa n'emeruka naye nga zifaanagana negenda maaso kati okwanya kuba eba piriyodi yakutandika kuteekako bibala eba yakutandika kuleeta kussa kati wogitegeerera kituukire ekyawandikwa nti bannabbi ab'obulimulibalabira ku bibala byabwe kali imagine woolindira ekintu paka lwe kiribala naye nga muli wamu nga mutambula mwenna muweereza mwenna mubeera mwenna mu perfection kubanga twabadde twogera nti we are in the time of perfection whereby nti abatuukiriza mu butukuvu n'aboonoonyi batuukirira mu bwonoonyi bwabwe kati ekiruma kye kino kwe kubanga tetunnaba kwetegeera tetumanyi who is who tulaba ffe kutambula tetugenda naye olaba bulabi ng'osindika ekintu nga tekigenda emabega awo mu myaka gya 95 94 nali makanika akanika emmotoka naye nga asubyawo naye nga emmotoka bweba tewedde nze nteeka okusiba emmotoka yingini neggwa njijjamu naye ngisala bboloka safuta ebyo bintu byaba makanika neteekwa kuggwa waayi kubanga sirina bwengisuza kakati bwetaggwanga nga tugisindika mita nga 3 okugijjawo ensula tugisindika nga singanga kola taxi bamakanika tuliwo nga bana 5 tusindika emmotoka eno tugenda we tugisuza wabanga kasubi omwami yakuumanga emmotoka bamuyitanga bijirwa kati nga tulinamu makanike wefujjo ng'agenda naye twekwekako nadde emabega waayo mu maaso gaayo n'asindika nga azzaaki afuuse ekikonge ne tusindika abantu nga bana 5 nga tuwulira emmotoka tugenda okugira ti nga ali eri azannya ssebo naye nga ffe abaana tukaluubirwa okusindika omuntu oyo okumusussa amaanyi omu yekka amala okulemesa ekintu kati omulimu gwa Katonda lwaki tegugenda tulinamu ensigo muleke zikulire wameka wamu nyezo si za Bwakabaka baka ffe tulina kitaffe Ibulayimu ne Katonda w'omugulu yatuzaalaga nedda singa mubadde nga kitammwe ye Katonda temwandyesitadde ku bigambo byenjogera temwandyesitadde ku Bayibuli temwandikontradictinze twandibadde tuli kimu Kristo ali mu ggwe akontana atya n'ali mu nze nga ffenna tulinamu Kristo tewabaawo ekirala awo wabaawo kirala nsigo ndala osomesa otya ekintu nze ate nkya nenkikuba nenkijjawo temulaba nga wali wakavuyo ensigo ziri bbiri bannange ensigo ziri bbiri mbuntadde ezadde ly'omukazi ensigo y'omukazi n'ensigo y'omusota ntadde obulabe naye ng'ate yatonda omuntu omu yatonda ensigo emu mu lubereberye kati ono naye yeebuuza ennyana eno endala yavaawa ensigo eno endala yavaawa kati yatunyonnyola omulabe wange yajja n'aleetamu ensigo endala kubanga ku lubereberye yatonda omuntu ng'ali mu kifaananyi kye kati wano mu 3:15 watulagira ensigo zino 2 wezeeragira weziviirayo wezimerukira Yuda ekyewuunyisa ne ku ttiimu ya Yesu kwali Yesu teyalina wa assistant teyalinawo mobilizer teyalinawo ani naye ate nga omuntu yekka gwe yawa position eyatwala position ku ttiimu ya Yesu treasurer nga yakwata ensawo naye ng'ate yensigo ey'omubi oba tufuna obudde ne tutuuka mu maaso eyo nti Yesu buli yasanga nga Abafalisaayo tatagana nabo abo abamanyi baba bazze ku opposinga tababuulira njiri alaba ezzadde kyokka ekyewuunyisa Omufalisaayo aba mumanyi aba mukugu aba asomye aba ategeera ebyebuzibu aba ategeera ebyebwama kati wali abatta bapawulo abaali bagenda okukomerera abayigganya omulimu gwa Katonda bakugu
bafalisaayo abamumanyi. Peetero bwe yatambuza omulema ne Yokaana bwe bamusanga situka otambule mu linnya lya Yesu kabona asinga obukulu n'abafalisaayo n'abasadukaayo ne bakabona bonna ne batuuza olukiiko bakabona abakulu. Eno mu Uganda buli kigo kirina okukabona waakyo omukulu naye ebiseera ebyo yabango Kayafa ne Kaana nga be bakulu mu Isirayiri ne batuula bawakanye bopozinge tebafudde ku kikoleddwa tebafudde onaamaze ebbanga kinga abonaabona naye nga bo bayigganya kiri. Era Yesu yagamba no Peetero yagamba ti abasajja abooluganda bwe tubuuzibwa enkangu olwaleero olw'okubanga tutambuzza omulema ng'abazzizza omusango ng'abakoze ekibi ono munnammwe Muyudaaya munnammwe emyaka 40 ali ku mulyango atambudde kati is that a crime? Okwo kuba kufuusa omusango gye bali musango. Ensigo yeebeera epoozinga tuyinza kirabira wako nze sigenda kukusongamu ntidde okukusongamu era emikono gyankanjefuna ntiiridde ddala naye buli woowulyanga buli kijja okontana nakyo ntidde kugamba tobaamu ensigo kubanga lasi Samonis mbadde njogera ku perfection okutuukirizibwa nga mbagamba nti abaye twenenye ebibi byaffe bwe tumala okwenenya ebibi byaffe tukoowole omwoyo omutukuvu gwatidde nnyo tyandibanga okumutima gutandisa okusaanuuka naye lyaga nti nga twenenyanenyamu ki ffe bwe twalokoka ebibi twabimala eno bw'ojjamu embuto kuga nti ffe bibi twabimala kwega okontradikti kati ekyo ekikontradiktinga n'amazima tobanga gundi oli nsigo twagambye okumalira awo mu maaso twagambye obutagenda nnyo wala twagala abantu babadde bazitoowerwa nnyo n'obubaka naye twagala kukomaawo samalaizingiraawo ku nsigo tusiibule abantu. Ekitiisinga okutiisa olunyiriri musumba lwe batusomera olwakukungubaganya tulabye nga ye ensigo eri ku levo y'Abafalisaayo ey'omusota emisege jjo jajjayo dda amabeere ne giyonsa ne gimatiza batutte ebifo ebya waggulu. Emisege abaana b'emisota bakenkufu bava buto nga bamugambye bamusomesezza mumanyi amanyi naye abaana ba Katonda kyokka ate bo bambi bali abeenaanya tebabifaako balabanga ebyolusaagiriro kyokka ng'ate ensigo eno etta bannabbi. Bwe tunaagenda eyo tujje tuyinza okompenso n'olunyiriro kambasembyeyo olunyiriro luno mu kubikkulirwa essula 13 ngenda kusumawo olunyirwa 8 oba kanve ku lw'omusanvu. Ensolo eno neeweebwa okulwana n'abatukuvu n'okubawangula neeweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Bwe twogera ensolo gwe weetegekedde kulwana nansolo ng'efugaani nanjagirwa nti tujja kugula emmundu ennene ono kabaka atali kabaka wa Regioni nga Buganda naye ono aba kabaka wansi yonna. Era olwaleero zino zonna biochip endangamuntu passport byonna bitukuŋŋaanya kututwala muwa wanu leader oyo yagenda kati naye tageti yasinga kulwanagana n'abatukuvu ekyo kubanga ye mu nsigo kati wuliriza olunyiriro oluddako onombuulira naawe genda okole study owo. Era bonna abatuula mu nsi bali musinza bameka bonna abatuula mu nsi bali musinza buli ataawandiikibwa linnya lye mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi. Kati eggulu lyafulumya lisiti y'abantu n'omusota nagwo ne gufulumya lisiti yagwo nsigo bbiri era twandibanga biliyoni 7.8 bonna si bantu. Mulimu ensigo endala waliwo ensigo endala according gwe gayi kati ate oba batwandika ddanga ensi tennabaawo waliwo
eggulu boli erimanyi bwe balirizinga ne n'omusota nagwo gulina ensigo yagwo ekyo mbadde njagala kikutawaanyemu nategedde nti kijja kukutawaanya olwo tubonaabonera bwerere kasita otandika okulondawo mangu negative yeeyo yennyini ensigo kakati olwo tukaona ki ate kakati abala batugambye nti abamu twatuukirizibwa dda ani agambye nti yeggwe yeeyo yennyini kati ensigo yekupaaza ate oba batugambye ate oba batugambye kakati tubonera ate kakati oba batugambye gwe mikwano twagala kukoma wano naye ensigo eri endala egenda kulwanagana n'ensigo y'abaana ba Katonda ate obuzibu bagambye nti bagiwa ewawangule lwaki ewangulwa kubanga omuntu bwe bamuwa obuyinza Adamu omubereberye bamuwa obuyinza nebonga nti nkuwadde obuyinza okufuga ensi eno kasita baamala okukkiriza sitaani n'abaliisa ekibala Katonda yali azze naga Adamu oli bwereere walidde ku kibala kye naggaana awo yandibadde agamba nti nakiridde naye nsaba kunsonyiwa singa tulina sitooli endala naye Adamu yaga nti sinze mukazi Katonda n'agenda ku mukazi ng'alowooza ndi kati agenda okufuuka omutwe agenda nti nsaba kunsonyiwa nayo naga nti musota kati omusota gwo tegwegaana negusigaza obuyinza yensonga lwaki gulumba Yesu naga nti ensi eno yampeebwa kati tetuli bansi kubanga nabadde nsirikidde nebuuza naye lwaki omuntu akola atya kurusedi ey'amaanyi ennyo abantu bangi nnyo ne baloka ate ne battamutti lwaki okununula ensi Yesu ate olina kufa bufi ate mu nfa embi eyo enfiibo ensi enfa embi bweti ng'okukinunula ekyo kubanga muntu yennyini eyakitunda yejjawo obuvunaanyizibwa kati okubaawo muli mu nsi naye temuli bansi singa mubadde bansi ensi yandibaagadde kati ensi kyeki golowooza nti agamba gundi afi temuli bansi niyo newankubadde mbaleseewo okwakaseera niye mulina gye mugenda nategekerayo obwakabaka obwaffe kati buno bwo bwakustravinga strugglinga kisi kirungi n'akatono mikwano twagadde kukome wano olwaleero saba Mukama akumpeera omukisa ate nkya tugenda kubanga twongeddemuko kubanga ennaku ezo tubadde tukulaba na muzindaalo akati weeguli ate nkya tugenda ku birala ebisingako Mukama abawa omukisa mwera